Kitalo nnyo ddala eky'omuyimbi Olisha M. Kitalo nnyo eri famire ya Mulongo Babirye Sarah owa Star FM. Amawulire we gatutuukiddeko nga Olisha M ono abadde lubuto era nga abadde mu ddwaliro ly'e ng'ali mu kuzaala. Jjukira omukyala ono wabadde wakayita omwaka gumu bukyanga ayanjula omwami we oyo gw'olaba mu vidiyo, era omukolo gwali gw'amaanyi nnyo okujaguza n'abayimbi bangi nga David Lutalo, Nandujja, Chosen Becky n'abalala bangi nnyo balabikako ku mukolo ogwo. Omukolo gwali gwa kitiibwa nnyo era n'omwami we yali musanyufu kw'ossa n'omugole omugenzi essaawa zino mwana muwala Olisha M. Kitalo nnyo ddala era nga tusaba Katonda ayongera okugumya Mulongo. Tetumanyi ali atya essaawa zino oba ali mu mbeera ki essaawa zino okufiirwako mukwano gwe muganda we Nfanfe, ng'ebiseera ebisinga kibadde kizibu nnyo okusanga Mulongo Babirye Sarah ate nga talina muganda we ono Olisha M. Amusapootinze mu buli mbeera yonna era abadde wa nkizo nnyo mu kaliya y'omukyalo ono ey'okuyimba ne ku mukolo wamu n'ebintu ebirala bingi nnyo. Era ebiseera ebisinga bw'ogenda ku TikTok y'omukyalo ono omugenzi essaawa zino Olisha M abadde asinga kupostinga Mulongo Babirye Sarah n'okusinga ye kennyini. Naye amawulire kuba akafaananyi oba weeteke mu ngatto z'Omulongo Babirye Sarah nga bakugamba munnange yagenze okuzaala ate tasobodde kubeera ng'avaayo. Kitalo nnyo ddala naye nga tujja kusaba Mulongo Mukama akugumye wamu ne famire yonna. Kaakati nno ggwe abadde agoberera Olisha M oba abadde omuwagizi we era ng'oli omu ku bawagizi ba Mulongo Babirye Sarah, akaseera kakunyolwa nnyo. Nkusaba otwala akaseera kano bw'oba osobodde onoonye ku Mulongo Babirye Sarah omugumye mu buli mbeera yonna. Tetumanyi ate mwami we bambi embeera gy'alimu kubanga bambi abadde yafuna omukyala ng'era olaba biseera byonna buli kimu kye badde bakola nga kirimu okwagalwa okw'enjawulo. Abadde mukyala wa byamasanyu nnyo era ng'abasinga badde bamumanyiiko ekintu kimu nti kizibu nnyo okusanga Olisha nga tasimayirinze. Yes, naye ng'essaawa zino munnange z'embuyaga ezikaza engoye. Olisha M ono bw'oba obadde tumumanyi nga gwe gusoose okubeera ng'omutegeera, ye yakuyimbira akayimba ne David Lutalo akaali kagamba nti ye ggwe gwe njagala, bakayita ye ggwe gwe njagala aka David Lutalo ne Olisha M. Ye ggwe gwe njagala I love you oyoyo, ye ggwe gwe njagala nsula ku mwoyo antudde ku bwongo. Kayimba ako kali ku YouTube, osobola okanoonyako n'osobola okubeera ng'oyongera okumumanya. Kye mmanyi kizibu nnyo okubeera nga akayimba ako tokawulirangako. So yoyo mwana muwala Olisha M atuvudde ku maaso. Tujja kukola nga bwe tusobola nga Happy King Uganda Media okusobola okutuusaako ebinaaba bigenda mu maaso okutandika n'olunaku olw'enkya okutuuka omulambo gwe we gunaawummuzibwa. Naye nga kitalo nnyo ddala ekya mwana muwala Olisha M. Kitalo nnyo nga bwe nkutegeezezza. Kale kakati gwe abadde atanaba kusubscribinga naye nga emboozi eno girabye, osobola okubeera ng'osubscribinga. Tujja gezaako nga bwe tusobodde okubeera nga tukuwa updates zonna na buli kimu nga bwe kigenda okubeera nga kitambula. Kitalo nnyo ddala mu kaseera kano bambi. Tusaba Mukama abukugumye Mulongo Babirye Sarah yonna gy'oli ne famire yonna, baganda b'omugenzi, mikwano gy'omugenzi, banfanfe b'omugenzi. Yes, kubanga ng'omuyimbi naye abadde alina abeeyita bamusaayi ba Olisha M, banfanfe ba Olisha M, abajaasi be bonna. Kale akafaananyi ako ndowooza omulaba Mulongo Babirye Sarah
ng'amuwa kahaaga. Ogwo nno gwe gwali omukolo gw'okwanjula era nga bambi omukwano gubadde gw'amaanyi nnyo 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 nnyo. Naye mulongo tusaba Mukama akugumye wamu ne famire yonna yonna yonna. Kitalo nnyo ddala okufiirwako muganda wammwe oyo. Tetumanyi era tetuyinza kumanya butya bwemuwulira ssaawa zino kubanga buli muntu okufa akwaniriza bubwe, naye okufa kusinziira ku muntu engeri gy'abadde connected gy'oli ne waba muganda wo ne waba mukwano gwo. Ekibadde kibagatta kye kibeera kisinga okubeera ekikulu. Bingi bye muba muyiseemu n'okwejjukanya kungi nnyo, abaakulekedde ebijjukizo bingi nnyo. Omwana omuto ddala ddala nga Olusha M bw'abadde ali ate n'aba nga yava mu bulamu bw'ensi eno. Oboolyawo mukulu we Mulongowabire Sarah tetumanyi wa wekimulese, naye nga tusaba busabe Mukama amugumye. Abadde mukyala w'amasanyu, abadde mukyala nga yeeyagala, nga talina ttabbu, naye bw'atyo Mukama asazeewo mwana muwala Olusha M agende abeere n'omutonzi. Kale kitalo nnyo ddala. Muganda wange gwe alaba, tusaba naawe gy'oli Mukama akukuume. Nze Happy King Uganda muzzukulu wa Mugema.